Naye olowooza akuloga akulanga ki? Yesu beera nange. Yesu tondekangawo. Tondekangawo. Amataba nga mangi, omuyaga nga mungi. Mukama. Kyensaba museno beera nange. Bannange, akakazi akalogo kaakano, maama, kali kaloga. Mwana gwe, bannange, obadde onkyayi, naye era oŋŋamye nteeka okujja n'enkulabako. Nosanga. Nkusanza buloonyirire ennaku zino. Sena tulina ateekamu ssente. Kulaba oluviiri luno lwa ssente mmeka? Weesirikire, ate nono bambuukinze. Ate wa? Launch ya ABS. Ate yawa? Eri ku Freedom City. Ekiki? 26 Novemba. Tuteeka okugenda. Oli awo. Tuteeka. Olaba olaba olwala. Bannaye, gooli kati nkugambye onyirira nnaku zino. Abaye nga mukisinze ekiroka. Mukwano gwange azze wano, tugenda genda munange mu launch ya ABS 26. Nga 26 Novemba. Linda, launch yaki? Ya ABS. TV. ABS TV. 26. Kuyingira 500. Novemba. 500 n'omucomo. Freedom City, ABS elaunchinga. Kuyingira 500. Gwokka gwokka, mami. Tujja zinoonya 26 Novemba. Ye maama, nga ate mpulira essanyu. Tugenda maama, tugenda. Ani ananyingiza? Bannaye, nze mmaze obbalabako. Naye ngenda kunoonya esente meka? Bagamba 500 gwokka. Ne bwe giba 10, nepanka, naye ndazifuna. Kale maama, katugende ne mwana gwe ku ABS, ku kigambo kya ABS. Naye banna, yeyongera bweyongeza, ate kakati nti nki ate ku Freedom City. Naye se yiga gwe, nja kulemerako ne TV eyo, nja giremerako. Era nkugamba nga njogera nga sirina gwe nebuzizaako, tojja kufuna muntu n'ogu, temujja kufuna muntu n'ogu, tojja kufuna muntu n'ogu. Kankubira ewaka, ndoga launch ya ABS, nkiroze njigulise. Saagala muntu yenna yenna alinnyeyo wadde ekigere naki. Mbamakulayo abawagizi ba ABS, mbamakula. Mbamakulayo, mbagulise. Saagala mulinyeyo ekigere n'ekimu, njagala waleme kufuna muntu n'ogu n'omu. Kyekyo jjajja, kyekyo jjajja mugulika, kyekyo jjajja kamakuzi, kyekyo, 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 kyekyo jjajja. Webale jjajja, webale jjajja, webale jjajja, webale. Aha. Bagulise, bamakuddeyo, bamakuddeyo. Mirebe. Naye olowooza akuloga akulanga ki? Yesu beera nange. Yesu tondekangawo. Tondekangawo. Amataba nga mangi, omuyaga nga mungi. Mukama. Kyensaba museno beera nange. Bannange, akakazi akalogo kaakano, maama, kali kaloga.